This is the final channel B in the no. Ona kuruwalero kasoke na political update. Political update eriwo ruwalero. Dr. Zedriga, oyo vice president wa NUP, Northern Region. Akwatiddwa. Nebyo bino ebibaddewo. Kankwe bya Bobi Wine bye nsobodde okufuna mu budde. Ebyo ebibaddewo nga w'obiraba awo. Eyo political update. Naye ng'ekiriwo kyonna nti abamu ku bakungu ba NUP mu North bakwatiddwa. Ndowooza ensonga eringa egamba nti be bakunganya abantu bano Bobi Wine baagendamu because Bobi Wine tamanyi lulimi lwayo. So ndowooza poliisi ebakutte ebabuuze kijja kitya nti abantu bano bonna bajje wa Bobi Wine bategeera batya kyekibaleeta mubagamba ki byebyo kankuwe Bobi Wine olabeko lwale nga ezibadde olunaku olwaleero. Eyo political update eriwo. Lwale zikyakubibwa wadde nga Electoral Commission yavuddeyo n'egamba nti no lwale poliisi efuba okulaba ng'eziyiza era olunaku olwaleero olukungaana lwa Bobi Wine olusembayo lulemeseddwa okubwa. Lulemeseddwa okubaawo. Nga tiya gasi n'amasasi bikyanyooka. Binyookedde nno ddala okumala essaawa bbiri mu North eyo nga bakyalwana okulaba nga bata abakungu ba NUP abakwatiddwa. Ng'essaawa eno bakyakumirwa ku poliisi eyo, engulu eyo. Kankulekera akatambi kano jiro olaba. Olabe nga ekibadde. It is the final channel B in the no. Yeyo political update yonako olwaleero.
I'm out.